and James Katz Asset agambye thanks. Thanks for your endless lives. Thank you. Bobby Nalo webale nnyo webale ddala oba katubulabye. Princess Kalisa Bobby Holly Kagame Sefujane Mr. President, God bless you. Ivan nawo bakamulabye. Edwin Twesigye agambye welcome to Mbalala, His Excellence. We are happy. We're happy for you Edwin Balala webale Edwin Twesigye. Ruhanga waabwe aza kuuma president bulungi webale nnyo webale ddala. Brian Katz agambye what come may this revolution movement is unstoppable. Entebe mu ntebe webale nnyo webalire ddala. Jojo Nyanzi ali mu Mbalala agambye it's raining in Mbalala but those are all blessings webale kukitegeera. Enkuba etonya mu Mbalala naye ejo gyonna mikisa mulo. Ono agambye Opio Andrew agambye Bobi Wine try to check us also in leader. Andrew from Lita. Andrew Bobi Wine obubaka abufunye kubaka omukutu gwa Ghetto TV abaako era ddayo ne yekenenya obubaka buno. Webale nnyo mwebalire ddala kubaako. Sharon Gift agambye may have you nice journey. May have nice journey in Jesus' name I pray amen. Webale nnyo webalire ddala. Abelake agambye I'm on Ghetto TV tuli wamu in Kampala Jesco Plaza mwebale kubeerayo mwebale kutwagala Ghetto TV. Long live my president onono ye Joseph Kitimbo agambye long live my president His Excellency Kyagulanyi Robert Sentamusa. Sefujane tukakeeka stadium Mbalala nze ndi kasanga. Webale nnyo webalire ddala kubeerayo webale kutwagala nnyo. Kia Dennis agambye bamwita Kiyingi Daniel agambye there is no dark could the sun can't penetrate Kyagulanyi shine. Ayayaya kansoma oluzungu wano munampulira naye nga balabi Ghetto TV njagala bategeeza tukyali mu Ntunga mu district. Omubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu gye yasuze olunaku lwajjo ate nga yolekera kati essaawa zino ekibuga Mbalala. Ayolekera ekibuga Mbalala. Eriiso lyaffe mu Mbalala liraga nti ba DPC abasinga mu Kampala abaweddeyo n'emmotoka zaabwe bali mu kibuga Mbalala. Kino nno kituwa ekifaananyi nti bano baaliba n'olukujjukujju olumukwata nga yakamaliriza bamuvuge ng'omubbi paka Mbalala. Olukujjukujju luno luyinza okubaako sole bayinza okumukwata nga yakamaliriza okwogera oba okulonkinga manifesto olwo nno ne bamuvuga butereevu paka Kampala. Ashraf ovuddeyo. Abantu balaga Kyagulanyi omukwano buli katawuni katuukamu abantu bamulaga omukwano bambi omuyitirivu. Abalabi Ghetto TV tugenda maaso n'okubaweereza. Munatusonyiwa okubokabookako nti waliwo lwe tutuuka engeri gye ziri ensozi netiwaaka ate nga munafu nnyo ne musooka ne muvaako ate oluvannyuma ne tuddako nga netiwaaka eteredde. Naye twewaddeyo baweereza. Njagala okujjukiza nti live za Ghetto TV ziri bbiri, waliwo emuli maaso ate endala emuli mabega.
mbadde nkyatu Mukulu Maureen agambye Safe Journey, our next president, come rain come shine, we shall when to reach Entebbe mu Ntebe. Webale nyo webale ddala. Jojo Nyanzi agambye one love Nupu everywhere. Ono bamuyita Sophie Nasulo agambye our new president, I wish you a safe journey. Ono Nakayiza Hadija naye agambye our next president. Mwebale nyo mwebale ddala abali ku Ghetto TV. Yongera okusharinga video eno bw'oba osobodde, buli omu emutuukeko mu groups ez'enjawulo nga tubatuusaako president One National Unity Platform agenda okulaunchinga olunaku olwaleero manifesto ye mu kibuga Mbalala oyinza okulowooza public holiday olw'ensonga ebyabyokwelinda bataddewo obunkenke obw'ekitalo ennyo n'abantu balindiridde, naye abalindiridde babagoba babakubamu tiya gaasi, naye byonna Katonda yamanyi. Ekibuga Mbalala we tugenda enkuba etonnya, tukyali mu district y'Entungamu tetunnagifuluma. Tukyali mu district y'Entungamu tetunnagifuluma. Ono agambye thank you our western in-laws for welcoming us. Mwebale mukusiima. Ono bamuyita Isa Kasasa Isa. Assalamu alaikum. Agambye our next president, our pride. Webale nyo webalire ddala. Ono bamuyita Pius Marvin. I just enjoy see his car moving. Amanya Eddoboozi Buganda Ronald Mugenyi. Tiimu nene eya Ghetto TV yonna eri mu kukola okuviira ddala kunze Buganda, muganda wange Ashraf Kasirye, Salongo Sematimba Bwejire, n'omulala ali muganda wange Salongo Sematimba Bwejire nga yali ku nkata. Yali ku nkata wasobezza nga tumuvumamuko nga tuterezaamu, naye nga atuddiza we tutambulira. Kuba tuba twagala kusembera kulaba kifaananyi kituufu, naye ate ye ng'alaba nti osanga bw'anaasembera ennyo tunaakola akabenje, so banaffe temutunenya. Buli omu aba ayagala kufuna kituufu. Yali ku steering ate ffe twaba twagala bifaananyi. Naye ng'ekituufu kiri nti wama abalabi baffe abalonjera abagoberezi baffe nti nze ndi senior driver era kyemba nkola mba nkitegeera. Kati nze newe banvuma sikyanyiiga era sinyiiga, wabula ninakola ogwo gwe ninakola. Mutusabire tutuuke bulungi gye tulaga katugera tutambula. Ojja kukoona oyo Sematimba Bwejire yeewozezzaako twamututemuko nga kaguddeyo, naye tujja kutuuka bulungi. Mwebale nnyo mwena abali ku Ghetto TV. Ono bamuyita Sheyilia Wanta, onansonyowe n'abandisomye bubi erinnya zzungu nnyo. Agambye Ronald brother you are great always, gonna look for you. Noonyako muganda wange, tuli mu struggle. Webale nnyo webalire ddala. Ono agambye police is chasing away people from the stadium. Okay. Bagamba poliisi egobawo abantu. Munange poliisi yagobyewo dda abantu era abasinga obedda ebakubamu omuko ogubalagala. Bangi bakwatibwa. Abalina t-shirt emyufu bazibambudde, abalina obukaayo obumyufu babajjeko ku mutwe, ate abalina sharia emyufu bakulagidde odde Kampala asole oddeyo ewaka waakiri okyuse. Ebyo biri kaceeka gye tugenda essaawa zino teryakkirizibwayo. Kyesimanyi oba Kyagulanyi manifesto agenda gironchinga yekka, naye osubira nti wekibanga kibiina kya National Unity Platform, wekibanga kibiina kya National Unity Platform ekiri mu mateeka, ekiri mu mateeka nga kigenda kulaunchinga manifesto yaakyo olunaku olwaliiro, baba balina okukozesa ebyo byonna ebikozesebwa. Balina okuleeta ebipande bya pulezidenti waabwe, balina okwambala kala z'ekibiina kyabwe, balina okubeerawo bawulirize. Naye munange poliisi kyekyo kyeri mu maaso ogenda n'okukola. Ono bamuyita Nalongo Joseph Jacqueline agambye we need our freedom. Kyagulanyi is my president come 2021 Uganda yonna. Webale nnyo webalire ddala kubeerayo. Kasozi Duncan agambye people are powerful than those in government. I wish all people know their potential. Webale nnyo webalire ddala muganda waffe obubaka nabwo tubufunye obwo.
obubaka bukyali bungi baganda baffe tubalaba kwe muli nnyo kwe muli nnyo obubaka tubulaba. Ono bamuyise David Lee agambye byonna ne bwe banaabikola ffe weetuli ate lo mulo webale nnyo webalire ddala. Kemba Albert agambye in Kyagulanyi Center mu Bobi Wine we trust. Thank you so much. Ngezaako okubatumirako nga bwe tutambula ku lugendo luno okulaba nga tutuuka mu kibuga Mbalala mu kisaawe kyekakyeka kye bagenda okulonchingiramu manifesting. Road blocks okuva mu kibuga Mbalala tuuka mu kisaawe kyekakyeka mugana wange ziringa road blocks oyinza okugamba bayina omuyeekera gwe bataayiza. Kyagulanyi kasiibule ku bantu buli wasanga opportunity y'abantu avaamu n'abasiibulako ne bambi bamulaga omukwano bamulaga omukwano Kyagulanyi Center. Ghetto TV, be ready. Some journalists we have stopped from recording. Muganda waffe tugenda kutuukawo tulabe buli kimu ekigenda maaso naye nga tusuubira tetuyina mateeka ge tumenye naffe tukola mulimu nga poliisi gwekola mpozi nga balina ekikyamu kye baagala okukola abantu abagenda obbeera mu kisaawe naye wabanga tewali kikyamu nga tutambulira ku nkola eya demokrasiya nsuubira bannamawulire tulina okubaawo tulage bannayuganda ki ekigenda mu maaso weewaawo tujja kukola olutalo bagezaako ne batulemesa ngende mu maaso n'okutumirako Akim Kim webale kubeera ku Ghetto TV. Nabasa Eve agambye when is our president coming to Kamwenge ajja campaign zaguddwawo ajja kuba abatuukako. Onagambye freedom is sight by ballot or bullet. Webale nnyo. In 2021 in 2021 Ghetto TV will be available on DSTV. Mashallah tujja kuba kwetuli katusabe Katonda yekka kubanga obuyinza bujja kuba bukyuse nga license esobola okutuweebwa agaba Samuel agayi are watching in Ndeeba abantu bo mu Ndeeba muli mutya Ndeeba mu Speya Ndeeba mu Mbaawo Ndeeba side kyawo nenga tumanyi tubeerako nnyo obutatuvaako mwebale nnyo mwebalire ddala baganda baffe okubeera ku Ghetto TV saako n'okutwagala okulaba nga tubaweereza kumpi buli lunaku ne mutatukowa twewaayo baweereza ewatali kussa mukono kyendabye abantu beena amanya ga Robert Kyagulanyi Center gonna bagamanyira bagamuyita buli wooyita. For those who said that Robert Kyagulanyi Center is known in the Central Region, shame upon you. Ffe tukubuulira abali eno munda oba abatambula dda mu bitundu eby'omunda. Robert Kyagulanyi Center president w'ekkumi ali mu kkubo ayolekera ekisaawe ekyekakyeka poliisi gye yamugambye ategekere olukuŋŋaana luno. Ekinewunyisiza n'ababadde batimba baaluuni nabo basoose ne babagaana. Live from Qatar mwebale kubaako, live from Dubai namwe mwebale kubaako. Ono agambye when is our president come to Kiwoko, we are ready for you everything, okay. Ekiwoko ajja kubajja, campaign zitandika Monday, ajja kubajja ajja kuba abatuukako. I'm watching live from KMP Kampala ndowooza ono ava Kampala jalabira ono agambye I cannot stop supporting our generation nope everywhere. Bamuyita Bwire Ivan Mr. Love webale kubeera ku. Richard Kyomuhendo agambye live from Patel webale nnyo obubaka naawe tubufunye. Ono agamba Ismail Kintu agambye people power we are watching in Dubai. People power webale nnyo webalire ddala. Mukkirize nsome ku bubaka bw'abantu bano mpola nga bwe tutambula okulaba nga tutuuka mu kitundu eky'Embalala mu kisaawe ekyekakyeka wagenda okubeera launch oba eya manifesto y'ekibiina ekya National Unity Platform. Abasirikale mwesiimye asookerwako ku route agenda kuba afuna akakadde kalamba. Omukulu bwe yayogera
mukulu bwe yayogera agenda kuba afuna akakadde kalamba abaana be nga basomera bwereere masomero amalungi ate era ageeyagaza. Famire y'omuli abakyala bamaama be ne bakitaabwe nabo bafune ku mayumba amalungi kubanga omuntu waabwe aba aweereza ggwanga. Omuntu waabwe oba omwana waabwe aba aweereza ggwanga. Omukulu yagamba kisaanidde omuntu ono afune ekirungi kubanga omuntu we aba aweereza ggwanga. Ono agambye mix English with local language for other people to do understand. Thank you so much. We shall be mixing Luganda and some English though. Okay, let me try my level best to give you some English so that we can move on. Our viewer, Ghetto TV viewer, the lovely one, thank you so much for viewing Ghetto TV. Right now, His Excellency, the 10th President Robert Kyagulanyi Ssentamu is heading to Mbalala City, the new city. Is heading to Mbalala City, Kacheka Stadium, where he's going to be launching the National Unit Platform Manifesto. He's going to be launching National Unit Manifesto. Let me take you back. Kyagulanyi Ssentamu sometime back was blocked from launching the manifesto from Kamocha. So he decided to bring it in Mbalala. But I won't tell you those who say that Lord Boloba Kyagulanyi Ssentamu is on in Central. Shame upon you, because these people of Ntungamo, Kamwenge, and Mbalala City, they are so happy to see Robert Kyagulanyi Ssentamu Western Region. So right now you have a look. Is this Kampala? These are people, market vendors are celebrating to see Robert Kyagulanyi Ssentamu. Not only youth, but also some elder people. Are those youth? No. This is Kampala. Are those in Kampala? But see the love they are showing them. See the love they are showing them. See the love they are showing National Unit Platform. See the love they are showing His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. All right. Let us continue. We are anytime from now, like 30 to 60 minutes, we shall be in Mbalala. Yeah, we shall be in Mbalala. But our viewer, thank you so much for viewing Ghetto TV. Thank you so much for supporting Ghetto TV. We do love you. We do love your support in any action that we are taking, any request we do give you. Abanga oluzungu luli lutia. Oluzungu luli lutia nsubiramu ntegedde. Njagala okutumirako abalabi ba Ghetto TV abali mu kibuga Kampala Kasolo Asani ku Shamba Complex. Njagala okutumirako muganda wange Dan Kashera Group ku Shamba Complex. Mwebale kubeerayo. Njagala okutumirako Kibuka. Assalamu alaikum muganda wange nkutumiddeko. Muganda wange Mugalu Patrick. Elix Styles okuva mu ggwanga erya Kata nawe nkutumiddeko nnyo webale kwagala Ghetto TV. Mwebalenga kubeera ku Ghetto TV ne mutatusulira. Salongo kaddu ku Justin Arcade awo mu Kampala munange nawe webale kubeera ku Ghetto TV n'otatusubira. Mwebale kwagala Ghetto TV mu Kampala, Mbalala, Lila Kapchola, Lango, Busoga na Mutumba, Karamoja, obubaka tubufuna mu inbox zaffe munaffe nga mubutuweereza. Mwebale kubeerayo, mwebale kutwagala nnyo. Amanya nze Buganda Ronald Mugenyi nkomyewo nateera ku Ghetto TV. Nze nkomyewo okuweereza okuva ku makya tusanze road block endala naye maaso ga road block eno nayo y'amaanyi tugiyiseemu bulungi, nayo tugiyiseeko naye era ng'abantu bamalirivu okulinda Robert Kyagulanyi Ssentamu okumulabako bw'afulumyayo bw'atyo omutwe. Muganda wange ndowooza olaba essanyu ne baba 2, 3, 4, 5 bamulaga omukwano omuyitirivu. Bobi Wine omulabye ekimala kyekiseera olabe Kyagulanyi. Babe bamulaga ebimyufu wakakofiira mu lo naye gyali. Kabasita Margaret nkutumiddeko nnyo ogambye our president Sefu Jane sign agambye sign eraga buwanguzi wane no get closer to the president man
president tumuliko ye motoka eyo gyolengera muganda wange 7k people watching aka gwe mukwana abantu kasanvu bali mukulaba motoka erimu president waabwe naye tebavaako live kata on fire mwebale nnyo mwebale gama ono agambye Betmans agambye streaming from local obubaka bw'omuseko nja kubambudira mpolampola mubusome nja kubambudira mpolampola swapula kakwati oli kugwana Namubiru agambye mu 7 must go webale nnyo webali eddala bubakabona etobulabe webali kubeera ku Ghetto TV. Brenda Gariwa agambye even near the stadium there are roadblocks ezo zonna tuzeetegekedde era tujja kuziyita musimanyi bantu bano kiki batya naddala ebitongole ebyokwerinda waabanga Kyagulanyi ali mu Central wokka mumuleka gye mu kisaawe abeeremu yekka mumuleka gye mu kisaawe abeeremu yekka naye ate lwaki muteekawo roadblock n'okutiisatiisa okw'amaanyi naye Ghetto TV gena maaso n'okubanga ekuweereza embeera yonna nga bweri. Ono bamuyita Katrick Hassan Katrick Hassan agambye thanks for the service. I'm Hassan in Namungona but keep our president safe bambi mukama amukuma amukuma namwe mwongere omuteeka musala. Much love and respect Bobby Wine ono yenno ya Christimansi kanyomozi we bali nnyo okubeera ku Ghetto TV. Yisa agambye off and on my way Ghetto TV munange we bali kubeera kusobola okuvaako nga buddako savinga ka data okulaba nga embeera yonna ogiraba ate we tunaatuukira saako n'omuliro. Much love bamikwano, love you all people power supporters. Ono bamuyita Isoba Sumini we bali nnyo Sumini, salamu alaikum nkutumiddeko muganda wange. Nanyonga Sandra agambye but why didn't you get at least 2 cars to be in front of him? Mu maaso waliyo emmotoka ezisukka mu 2 muganda wange eziriko ne kamera. Njagala kutegeeza Nanyonga nti live za Ghetto TV ziri 2 waliwo eri maaso ga His Excellency President we10 Robert Kyagulanyi Ssentamu ate era waliwo n'emuli emabega. N'olw'ensonga eyo osobola okulabako ki ekiri mu maaso ate n'oddako n'olaba ki ekiva emabega w'emmotoka ye. Thanks for the great work done Ghetto TV. People power, our power. Webali nnyo webali ddala munaffe Jomi Emmanuel obubaka tubufunye. Nsubu gadde wagambye big up Ghetto TV. We love you a lot. Thanks for good work done. Nope on top webali nnyo munaffe kubeera ku Ghetto TV. Batiza Eddie Wizi Uganda agambye well done Ghetto TV. We are the new generation. Boys okay webali nnyo nawe obubaka bwotubulabye. Namutebi Wilini Tene agambye ntuuse nange streaming live from basement from basement okay obubaka bwombulabye muganda wange. Lukman. Gamba Lukman. Kale mamugambye amakube yo kumfana ni I want to ask the viewers, is Kyagulanyi Ssentamu in Kampala right now? Look at these people of West. Tunuli abantu bene engeri gye bamwanirizaamu mu mbalala. Tetunayingira mbalala naye laba engeri gye bakuŋŋaanidde ebbali w'ekkubo okumwaniriza. Bamumanyi bamutegeera bulungi nnyo. Buli katawuni ke tutuukamu akakulu tusanga bamulinze dda okumwaniriza saako n'okumulaga omukwano. Lengera abantu we balaga Robert Kyagulanyi omukwano. Lengera abantu we balaga Robert Kyagulanyi Ssentamu omukwano. Abo abawoza Kampala, wano tuli Kampala, tuli Mbalala. Tuli mu West lengera omukwano. Ghetto TV live. Police egezaako mubagobako naye abantu baagala okumwaniriza. Police egezaako mubagobako baleme kumusemberera naye lengera omukwano. Bantu bakulu, baana bato ayise mukyala we naye awubire ku bantu.
ayise mukyala we naye awubire ku bantu. Lengera omukwano mu mbalala gwe bayina eri Robert Kyagulanyi Ssentamu. Lengera omukwano gwe bayina eri Robert Kyagulanyi Ssentamu. Simanyi lwaki poliisi yene eyina empisa essaawa zino ekyayina empisa kubanga e Kampala kano akantu akatini amasasi netiyagasa bayanyoose dda. Simanyi lwaki poliisi ekyalina empisa wadde okusindika wadde ekibooko teriiwo wabula obagamba obugambi basembereyo. Kyagulanyi Ssentamu Robert ayolekedde ekisaawe kyekakyeka mu mbalala okulaunchinga manifesto eya National Unity Platform. Nope. Abantu bamulaza omukwano buli katawuni katuukamu. Abantu bamulaga omukwano bamusanyukira bamulaga nti bamutegeera. Mwebale kubeera ku Ghetto TV. Tugenda kuba tubatuuzaako embeera yonna nga bweri. nga bweri. Ghetto TV live. TV ya mweno okubaweereza yewayo okubaweereza buli kimu. Mbagambye tuyina lives 2. Waliwo eri maaso ge ate n'endala eri mabega we. Mwebale kwagala Ghetto TV. Akakatawuni nako tukayiseemu. Katweyongereyo nate era. Abantu beno bamutegeera bulungi nnyo nti Robert abalala Kyagulanyi waffe, abalala Bobi Wine kwegamba. Oba Bobi Wine yaliko oba muliko manya ga Kyagulanyi abantu bajja kuba bamutegeera bulungi nnyo. Anti Museveni doesn't want to lose support from Western. That's why ali mu camp. Obubaka mbulabye muganda wange obunsomede. They can't beat their brothers and sisters. Obubaka nabo mufunye. Alan Kazibwe agambye Museveni you better watch the change coming path. Webale nnyo webalire ddala. Jane miracles from our lovely president, for our lovely president webale nnyo webalire ddala. Wow, agambye wow, nice, it is very good. I'm in South Africa. Enoka Monkey webale nawe kubera South Africa. Kayondo Shalfa Sheikh agambye Allah Akbar. That's our Bobi Wine. Awono nesanyuse nnyo nti okulembeza ddiini ate n'omala n'omuwaana webale nnyo webalire ddala. Even in Balada this is real. Ono agambye David Linoch agambye ine mbalala bino byaddala muganda wange byaddala mwebale kubeera ku Ghetto TV. Ono agambye thank you so much Kimbalala people banange mwebale kubeera ku Ghetto TV 9K je tulimu. Ghetto TV ina amanyi abantu kwe balabira ebikwatagana ku president wabwe Robert Kyagulanyi Ssentamu. Seriously ono bamuyita Isa Kasasa agambye seriously these guys can't beat their kankomao muganda Nkasasa kankomao muganda Nkasasa tujja kuba tweyongerayo. Enough is enough. Onagambye Mawanda Peter Pen agambye enough is enough. Museveni time now mission 2021 Bobi Wine for life. Thank you so much muganda wange obaka mulabye. Senyondo Joel agambye big up teri kuzikiza nope everywhere. Thanks so much mwebale nnyo mwebalire ddala kubeerako. Ono bamuyita Sara Kabuye. Sara Kabuye agambye Ghetto TV. Job well done Ghetto TV. May God protect Mr. President and everyone. Thank you so much. May God protect you too and your family. Ono bamuyita Ivan World Ogi agambye bannange we need more support from our fellow artists and other peoples in art industry. Webale nnyo nawe obaka bombulabye. Ono bamuyita Amon Bess agambye 4th Jan 2021 vote Kyagulanyi Ssentamu for president. Mwebale nnyo mwebale ddala. William Male agambye live from South Africa in Bobi Wine we trust. Webale nnyo trust mirembe. Trust mirembe agambye we shall salute you guys. Kyagulanyi is our president. This shows it this shows it well. It is Luzungu. This shows it well. Is got the support everywhere. Mbisomye nga webiri bannange sinze. Mbisomye nga wabiwandiise sinze naye nga oluzungu lwerwo. Please those towns mwebale nnyo onangambye name those towns
olw'ebyokwerinda sijja mmenya butawuni obwo mukkirize ndowooza mwandabye nakomye edda mabega nakomye entuŋŋamu okumenya butawuni obwo naye nga sijja bategeeza njagala obategeeza nti emmotoka ezidda e Kampala eziva e Kampala ezidda saidi ezidda e Kabale oba eziva e Kabale nga zidda Mbalala waliwo space we ziyinza okuyisiza zeeyongereyo kazibe bbaasi kazibe emmotoka za buyonjo naye zigaanye okuyisa Robert Kyagulanyi Center Mukeebe tuleera eganye okumuyisa kwegamba we twegattako konvoyi z'abawagizi tuyinza okuba emabegaawo nga tuweza emmotoka eziwerera ddala 10 kubanga zonna ziganye omuyisa zaagala genda nga zimulabako zongera okumuwuubirako kyekyo ekiriwo space weri oluguudo teruliko jam naye baganye okumuyisa baganye okumuyisa olw'ensonga baagala kugenda mu maaso nga we bamulabako. God protect our president. Thank you so much. Jennifer Gambia, God protect our president, our people. Nerud Swizi Sabunya, Sebunya nawe obubaka mbulabye nnyo. Ono agambye I'm here in Machindi but Ghetto TV thanks so much for update. Nawe munange webale kubeerayo. Amanyi ono agambye Ghetto TV bamuyita Deo Senkubuge. Deo Senkubuge agambye Ghetto TV thanks for the work have done. I like the bloodness you have shown to us. Munafe mwebaza Ghetto TV naye naffe twagala okubeebaza. Naffe twagala okubeebaza olw'ensonga nti buli we muvaayo ne mubaako kye muteeka mu nsawo ya Ghetto TV mwanyi naffe Daphne Kyankuzire gye yaggulawo naffe tweyongera okufuna amaanyi saako n'okubaweereza. Ono data ali mu kukuba live okuva gye twatandikidde oba omukolo yonna gye gunaggwera mmwe mumugula era mmwe mumututeekamu y'ensonga lwaki tugenda mu maaso n'obbaweereza. Yensonga lwaki tugenda mu maaso n'okubaweereza. Power bank ze mutuwa yensonga lwaki tetuvaako omuliro tayari kweguli. Mwebale nnyo mwebalire ddala temujjanga okwo. Mwebale nnyo abalabi ba Ghetto TV tugenda mu maaso okubaweereza temujjanga okwo baganda baffe tujja genda maaso okubaweereza. Much love and more respect to our president. Tendo love nkulabyeko wano Tendo love ogambye Kyagulanyi is our only hope. Please God answer our prayers. Weewawo Ghetto TV presenter please agambye Ghetto TV messages nebaza nzaagala nnyo saako nezimpabula. Agambye Ghetto TV presenter please thanks for the great work. King Kea, South Africa. Okay, thank you so much, my brother. Thank you so much for also watching Ghetto TV live. Mwebale nnyo ali ku muzindalo nze Buganda Ronald Mugenyi muzukulu wa Nankere ebukerekere ombala Siria Mamba naye nga amazinywa mugana wange Ashraf ate yali ku kamera kamera endala eri mu maaso nayo eriko muganda wa Ricky the Rickies yagirika ate yaji controlling nga ffe tugenda baweereza mwe mwongere naffe tu supporting nga buli we tuvaayo ne tubagamba nti kino mugende maaso munaffe okubanga ate mubanga mututeerako kye mututeereddeko mu nsawo. Weewawo I'm watching I'm in Luwelo bar watching live Ghetto TV mwebale kubeerako ku Ghetto TV baganda baffe aberuwero mbatumiddeko nnyo baganda bange abeekalule Bulemeezi ku kyalo Mpande nammwe mbatumirako nnyo mwebale kubeerako ku kyalo Mpande awo wenviira awo wenviira awo ku kyalo Mpande tutuse mu tawuni endala nabagambye ku lw'ensonga z'obulungi bwaffe sijja kumenya wetuli ku butawuni bwe tutuuseemu naye nga kyemuba mumanya tuva Ntuŋŋamu tugenda mu kibuga Mbalala. Tulina tawuni endala gye tutuuseemu, tulina tawuni endala Ghetto TV
much respect from Entebbe mu Entebbe webale nnyo webalire ddala. Thanks so much Ghetto TV, God bless you. Ono bamuyita Kagwa Andrew munange webale kubeerako. Nanziri Shamim agambe Ghetto TV grateful. Ghetto TV grateful to have you live here in Abu Dhabi. Twebale nnyo munange mwebale kubaako. Magala Fagil agambe Ghetto TV much love and respect, one love. Munafe webale kubaako. Salamu Lord ono aliko Salama Lord Kampala. Webale kubaako Magala Fagal nawe nkutumiddeko nnyo. Abati ni wamanya wasibota munywanyi wanje na Abati na wamanya. Abati ni wamanya munywanyi wange wasibota muganda wange amagara gahwe kansubire oli bulungi agambye Abati ni wamanya safe journey my one and only president Kyagulanyi Bobi Wine. Langero omukwano gwe balaga Kyagulanyi kababenga bali mu saati za yero omukwano gwe bamulaga bambi muyitirivu nnyo. Zoje moro keno rede ya jagala wana kubanga kamera yeri mwe bifananyi bya profile picture yeno kitege aniona sindi kwa moto. Waipa. Kanian sindi koyo. Sorry, waiting. Weewawo twolekedde ekibuga Mbalala. Akakuba katandise okutwaniriza nateera ensubira guno mukisa akakuba katandise okutwaniriza yonna gye tuvudde abalabi bageffe aba Ghetto TV enamba eyo gye tupiininzeewo wansi awo munnange bulijjo gye muteekamu ensawo tuyamba bako kyoteekamu kyonna erimanyaga Daphne Kyankunzire Daphne Kyankunzire muyerimu agamanya Daphne Kyankunzire yerimu amanya ago baganda baffe osobola okubaako kyonna kyoteekamu 1,000, 5, 1,000, 2,000 ebyo bye bituyamba kyekimu ku kituyamba okulaba nga tusobola okuba zilive zino ez'okumukumu kyekituyamba okubanga tukuba zilive okubanga tubaweereza okuva mu buli nsonga munange ensaawa eyo yetuyamba okutambula ebitundu ebyenjawulo yetuyamba okutambula ebitundu ebyenjawulo transport zi power bank n'ebintu ebirala okulaba nga tubaweereza mu mirembe weewaawo bakadde baffe tugendagenda maaso nga tubaweereza akakuba ko katusazeeko naye nga tugenda kuyingira ekibuga Mbalala nja kutugenda kubanga tuyingira ekibuga Mbalala patu tukyayinemu obedda etuwerekera okuva gye twatandikidde ngeno twagisanze eri mabbali wa kkubo nga gye tutegedde oluvannyuma lw'okufuna amawulire nti Kyagulanyi yasuze ku luguudo luno olw'entuŋŋamu n'olw'ensonga eyo mwebale nnyo mwebali ddala. Thanks for the show watching from Bweyogerere twaniriza nnyo muganda waffe webale kubeerako ono bamuyise Atimaani
Sebana Atman Sebana agambye rain is a blessing ekyo kyo kituufu mu buli mawanga naddala wano mu ggwanga kawabe South Africa kawabewa bakikkiririzaamu nti enkuba kabeera kabonero ka mukisa mwebale nnyo mwebabire ddala ono agambye don't make too much speech between the convoy. Tulina okubuulira bweki ebigenda maaso muganda wange osobole okutegeera kubanga essaawa zino tewaliiwo byakwogera ffe tulina okunnyonnyola ababaka tweyungako kyekigenda maaso tulina okubanyonnyola biki byonna ebigenda maaso n'olw'ensonga eyo tukkirize bambi tube nga tunnyonnyola. Do you have Airtel? Yes, tulina Airtel number tugenda kuba tugiteekako tugenda kuba tugiteekako eri 0700 29 5542. Abadde basaba enamba ya Airtel eri manyaga Sempala eri manyaga Dani Sempala eri manyaga Dani Sempala eya Airtel nayo tugenda kuba tugiteekako nayo tugenda kuba tugiteekako ono agambye Mr. Buganda for us we cannot see the number, try read and we will write it down. Okay, there are those who cannot see the number, a number ya MTN. I'm going to give you two numbers if you are contributing anything. We have 0776 411542 0776 411542 in the names of Daphne Kyankuzire. Airtel number, yes, see the love. Mulabe omukwano bannange, mulabe omukwano. Tutuse mu katawuni akalala naye bagezaako omulaga omukwano. Bagezaako omulaga omukwano. Waliwo ngambye ensome ono bamuyita Bilu agambye enamba tebagiraba naye ng'eri 07 ngenda kuba ngikusomera neya Airtel eri 0700295542. Eya MTN eri 0776 411543 eri manyaga Daphne Kyankuzire. Eri manyaga Daphne Kyankuzire. Tugenda maaso lwakuba enkuba etonya naye nga no waliwo ataddeko enamba ya Airtel bamuyita Monty Michael, enamba eyo si yaffe. Monty Michael enamba gyataddeko si yaffe. Muti bamuyita Muti Michael munange enamba gyotaddeko si yaffe. Enamba gyotaddeko si yaffe. Ezaffe tuzitaddeko ojja kuba oziraba. Webale nnyo mwebalire ddala enamba zaffe tuzitaddeko ojja kuba oziraba eri 077 eri 0700295542 eri manyaga Dani Sempala ate neya MTN kweri awo tuzipininzeeko. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Osobola oteekako kyonna muganda waffe ekyoteekako tujja kuba twaniriza era obubaka tujja kuba tubusoma. Obubaka tujja kuba tubusoma. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Waliwo wana tuteereddeko 15,000 waliwo atuteereddeko 15,000 terese manya damulira ko Airtel ataddeko 15,000 muganda waffe damulira. Webale nnyo mwebalire ddala. Essimu zino leeta sente ngenda kuba sigisoma naye bw'oba omaze okuteekako sente ku namba ezo munnanga ate jangu waneeno teekewo message abantu basobole okwebaza naffe tusobole okwebaza. Ate bw'oba toyagala kwogera ku linnya lyo woba tosobola kwogera linnya lyo nga toyagala dyogerako ba dimensioninga muganda waffe naawe eteekayo ku namba ezo z'otaddeko. Njagala okutegeeza nti obuyambi buno bwe mutuwa bwe butuyamba okubatuusaako lives zino zonna ze tukuba mu kibuga Kampala, wabweru w'ekibuga Kampala, eggwanga lyonna ne tugulamu zi power bank transport gwe tutambuza byonna
byonna byonna muganda waffe ffe yensonga lwaki tubeerawo nga tukuweereza. Kuliko enamba ya MTN ze tupininzaawo, waliwo n'eya Airtel. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Bw'omala okuteekako muganda wange kyonna ky'otaddeko, jangu wano oteekewo ka message mu comment ate nkwebaze. Tugenda Mbalala, tugenda mu kibuga Mbalala, tugenda mu kibuga Mbalala nateera. Tugenda mu kibuga Mbalala. Muwonge Richard muganda wange kweyatera otaddeko emitwalo ebiri. Weebale nnyo munange, weebalire ddala. Obubaka mbulaba wano, mwebale kubeera mu struggle munnaffe ffe twewaayo okuteekawo omubiri gwaffe, obudde bwaffe ne time. Kakati mmwe abali eyo akasente akadata, akasente akagula gadgets nga bulletproof, mubimanyi mubeeramu amayinjazi, element, power bank, ensawo ezitambuza gadgets zaffe, okusula gye tuba tusuze mu bitundu ebyewalanga eno gye tuli. Muganda waffe mwe mubikola mweyo ensawo mwanyi naffe Daphne gye yateekawo. Buli wajja ku live bambi mubeeko kye muteekamu, ate baganda baffe tusobole okugenda mu maaso n'okubaweereza. Njagala okwebaza baganda baffe abali ebweru w'eggwanga ne wano mu ggwanga lya Uganda. You check that sent doom very fake. Okay muganda waffe obubaka tubulabye. Agambye 10k it's what I have managed. Webale nnyo mukesaawo Tracy, Tracy agambye asoboddeyo munange omutwalo. Webale nnyo, webalire ddala. Naffe tugenda maaso n'okuweereza. Essaawa zino tugenda Mbalala, naye nkugambye tear gas mu kibuga Mbalala yatandise dda okunyooka. Ab'ebyokwerinda batandise dda okuba omukka ogubalagala, batandise dda okuba abantu omukka ogubalagala, okulaba nga Kyagulanyi Ssentamu munnange, Kyagulanyi Ssentamu, Shafiki Ganza obubaka mbulabye munange, weebale nnyo Shafiki Ganza, obubaka buze. Njagala okutegeeza nti nina ebyuma byenkutte, n'olw'ensonga eyo message za sente ez'essimu sigenda zisoma, naye bw'oba omaze okusindika ku ssimu ziri message, jangu wano mu comment oteekewo ogambe nsindiseeyo omutwalo, nsindiseeyo bweziti, tusobole okwebaza. Naye nga mwebale nnyo, mwebalire ddala. Onagambye Honorable Zaake under attack bw'abadde ajja. Onagambye Genza Shafik agambye nsobodde okubasindikirayo 15,000 Dani Sempala ku namba ya Airtel. Webale nnyo munaffe, webalire ddala. Onagambye be safe on the road. Mukama Katonda munnange atukwatirako. Onagambye I'm in Kenya, I want to contribute. So my brother Otiende Ronald, you can please contribute on those numbers down there in the names of Dan Sempala, that is 0770700295542, and also an MTN number in the names of Daphne Kyankuzire. Joram Agambi, I'm sending 30k from Sweden. Thank you so much Joram. Thank you so much. Naffe tugenda baweereza ewatali kujula. Baganda baffe tugenda baweereza ewatali kujula. Kansooke mbanyonyole kiki tuliko abakatwegattako. Tuva Ntungam tugenda Mbalala mu Kacheeka Stadium okulaba nga Robert Kyagulanyi Ssentamu president we10 alaunchinga manifesto. Ghetto TV tetuliko tukulaga entambula ye nga bweri. Emmotoka ezo eziri maaso obedda ezimu ezetukulaga mu video yaffe eno oba mu live zaffe zino. So banange mutuberereko ddala. Essaawa zino ninako 80k kati saawa ya kusoma bubaka bwabo abalina kye batadde mu nsawo ya Ghetto TV nga bwe tutambula mu lugendo luno. Saawa ya kusoma bubaka, the Kyagulanyi is very far. Tugenda kuba tugituukako essaawa yonna. Do you know the car next to president? Ezo zonna tuzimanyi baganda baffe, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Yensonga lwaki tuziwaamu ku space. Emmotoka tuzimanyi. Get closer to the president. Tugezaako okumutuukako baganda baffe, tugezaako nabagambye
7K. I have managed 50K. Oh, muganda waffe tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Ono agambye I've managed 50K. Ono agambye I've managed 50K watching live from Kasenyi, Kasenyi ku Mwalo Entebbe. Ye muganda waffe ono bamuyita Wamala Alexander. Webale nnyo muganda waffe, webalire ddala, webalire ddala. Reread the Airtel number and we send. I have my team here in watching. Ono ye Joramu Bitikwe. Joramu Bitikwe enamba ngenda Airtel number is 07029 2 names of Sempala Dan. The 700295542 in the names of Sempala Dan. Yes, I'm repeating ono Joram angambye number Airtel onzire mungi some anyone eri pinned weri naye eri 0700295542. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Namba nzizeemu n'engisoma. Enamba nzizeemu n'engisoma. Isma very day in Onagamba Isima, every day you are in fake account watching. Come out please. Nope members, we can't abuse you. Mubaleke abo babeereyo Mukama yamanyi era nabo amazima basobole okugamanya. Omanyi kiba kituufu nnyo ne weefuula wakanye ekintu naye ng'ate okimanyi nti ge mazima. Kiringa okukukebera ne bakuzuula nti oyina ulcer, oyina cancer. Naligambye AIDS nenyinza okukola stigmatization naye kangambe ulcers ne bakuzula nti oyina musobe cancers nino ogaana okumira eddagala nga weewakanya naye ng'ekituufu okimanyi. So n'abo abali mu fake accounts nga beekweseemu naye nga bawochinga live ebigenda maaso ku Robert Kyagulanyi Center nsuubira mulaba bulungi buli kimu ekigenda mu maaso. Police zeyongera okweyunga ku konvoyi buli kaseera. Mugana we olaba sisomye bugulubaka bwo oddamu n'obusindika n'ogamba munange nsindiseeko bwekiti. Onaga Ghetto TV, thanks so much Bambi. I really appreciating the spirit and the love. Thank you so much also for the support really you give Ghetto TV. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Onagamba Prince Goroba nawe obubaka bwo tubufunye, webale nnyo, webalire ddala. Mugana wange oba olina kyotadde mu nsawo ya Ghetto TV. Clean camera lens. Kamugamba ali ku camera lens. Ali ku kamera alongoose. Simula ku kamera. Webale nnyo, webalire ddala. Camera please. Sunday morning gye tuli. Essaawa zino njagala kusoma ku bantu abalina kye batadde mu nsawo ya Ghetto TV nga wembeebaza ate nga wetutambula. Tulina akatawuni akalala ke tutuuseemu. Ogenda laba omukwano gwe bamulaga Bambi bamusiibulako. N'abambadde t-shirt ze NRM bawaga ekisinza okunyumira eno. N'abambadde t-shirt ze NRM bennyini Kyagulanyi the Great. Kyagulanyi the Great. Tunaatera okuyingira ekibuga Mbalala. Tunaatera okuyingira ekibuga Mbalala mu ddakiika ezitali zeewala. Weewaawo njagala kusoma bubaka bwaba balina. Onagambye ono bamuyita Hamufeli Manesha agambye I've sent something on Airtel. Bambi thank you so much. Webale Manasea linnya somero lyo alina kyasindise eyo ndisoma. We have song for president. Okay, thank you so much. Nawe obaka mbulabye. Njagala bubaka bwabo bokka balina kye bataddeko. Noob Stray. Webale nnyo, webale ddala. Enamba ezo tuzitaddeko wansi awo. Nkugambye muganda wange enamba ezo ze tubateereddeko wansi. Enamba ze tubateereddeko wansi baganda baffe ze zituyamba katubeere open tubagambe tuleme kusirika nga tusobole okubaweereza. Enamba ezo ze zituyamba okulaba nga tubatuusaako bino bye nambo ba mu nsawo yaffe. Yensonga kitufaayo okubalaga ekyo kyonna kye tuba tubalaze. Thanks for the update. Webale kusiima. Njagala nnyo okusoma. Njagala okutegeeza nti poliisi zisazeeko zeeyongedde naffe kennyini okwagala okutulemesa kiki ekigenda mu maaso. Okutulemesa zigezaako okutulemesa okukwata ekyo kyonna. Kwe nga baagala Kyagulanyi bamuteeke wakati.
baagala Kyagulanyi bamugattire wakati, baagala Kyagulanyi bamugattire wakati ke kakodyo kaabwe naye yes essaawa yonna tuyingira ekibuga Mbalala ab'amagye bongedde okwegattako, ab'amagye bongedde okwegattako nga bwe tukulaga, ne poliisi yeeyongedde okwegattako. Y'ensonga lwaki tugenda maaso n'okuweereza. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Try to clean the camera. Tugenda gezaako ogirongoosa, tugenda kugezaako okulongoosa kamera. Weewaawo mwebale nnyo mwenna abalina kye mututeeredde mu nsawo. Mwebale nnyo mwenna abalina kye mututeeredde mu nsawo. Oyinza okulowooza nti gwe bakimye alina omusango gwe yazizza, kuba buli kaseera weewaawo enamba eyo gye tutaddeko weewaawo tutuuse mu katawuni akalala era omukulu bamusiibula, bamusanyukidde bannange nga bwe mulaba. Abantu bongedde okumulaga omukwano, abantu bongedde okumulaga omukwano, abantu bongedde okumulaga okumukwano. Buli katawuni katuukamu bongera okumulaga omukwano. Muleke emmotoka eno eggala omusajja. Muleke emmotoka ey'amawulire ebeere wakati w'omusajja. Mulina empaka. Weewaawo baganda bange, emmotoka za poliisi zivugira ddala bubi. Emmotoka za poliisi zivugira ddala bubi, ezijja zitwegattako, zaagala okutomera abawagizi. Zaagala okutomera abagizi. Njagala bategeeza baganda baffe abali mu kulaba live enamba eziri awo wansi munange sent yo chicken. Ono agambye Ghetto TV I have sent yo chicken. Atusindikidde enkoko. Webale nnyo, webalire ddala muganda waffe bamuyita pound agasiza. Webale nnyo, webalire ddala. Webale nnyo, webalire ddala baganda baffe. Webale nnyo, webalire ddala baganda baffe ku Ghetto TV. Mwebale nnyo, tugenda maaso n'okubaweereza nate abalabi Ghetto. Omuserikale yategedde dda nti mvuge omuliro. Bambi enamba eri ku live eyo temugikubako, tugitaddeko kusindikako ssente oba buyambi bwonna bw'olina. Mpozi osobola ogikubako edda we tunaba tumaliriza emikolo gya leero. Twebaza oba mu ngeri y'okubaako kyotuwa oba jackets oba power bank oba ki okulaba nga tubatuusaako emirimu gino nga bwe gitambula. Oli ku Ghetto TV Lives. Emmotoka za poliisi zaagala okwefuga emmotoka eno. Ndoza baagala bamuvugire wakati. Baagala okumuvugira wakati okulaba nga buli kimu oba bakiddiza essaawa zino, naye nga embeera bwetyo bweri. Emmotoka za poliisi okuva Embalala gye tugenda zijja zimwegattako mpola mpola. Senior driver! What? Salo, what do you know?
Weewaawo tugenda mu maaso tuli ku lugendo okulaba nga tweyongerayo nateera okutuukamu mubaamu poliisi ezze n'etwegatta. Wabaawo emmotoka ejja n'etwegattako ey'akabangali. Olowooza tunayingirira mbalala ng'emmotoka eziwerera ddala 5 zinaaba zitwegaseeko, naye nga tukyali mu lugendo okuyingira ekibuga eky'Embalala. Tujja kuba tumaze okuyingira ekibuga eky'Embalala mu bbanga eritali lyewala nnyo, ate nga y'Embalala tugala okutegeeza nti ya gaasi ye obedda anyooka. Ebedda anyooka. Waliwo nansabye okumuddiramu